Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Nyumba awaayo omutwalo wabeerawo okunywa ku lwendo lw'amazzi, wabeerawo entabaluganda gamba emmwanyi, ate era ne baweerawo n'okugabula omwami ekijjulo singa obw'ensonga yamugabira, era atuulirawo ddala okufuba okulaba nti enkoko gye bamuwadde agimalawo. Bamaama baganda bange bamuwala wagenda kutapeti ano emuze libazukulu bamugemembira ewaabwe mugambe naye bali bazukulu bakungi bana bweri bazeekese bulungi era sijja kubakugana n'abaluganda action etandikirawo okukola ogwabaddeko abayimbi throughout laba gwe sente Choya
kino nange kyembuuza buli lunaku kyeneebuunya tokikola otya bwotyo buli lunaku negumeranga muddo gukolokotanga mazzi munyuvu wagumamiryako kutonyo mbuka akunywezezza ne bwe guba mukono bagutemako n'atata yakubye omuwadde ne bwe bajjamu amaaso yabimalayo byalaba waliwo omukwano kumpitamu obatoni wano nyombolera newowe wendingaliramu omanga wendinja kuzirika munange bamale wembuzabuza amazika gongeraku tuno omukwana kwenni enasimatira otwale omwana wanengenondekawo basigadde mu bbanga. Bane bantandikirawo omukyalo ono omanyi nti otunuulira mukazi munno n'ogamba yi ate ono Katonda bwe yali amutonda nga yamuwa bingi ye beautiful baby navuga Sekiziivu Betty omwami Maud Kawere gwe yasiimye mu bangi kale asiimika olaba nange mukazi munne nakoonyeemu kika alina omubiri omulungi alina dimples mulungi ayogera bulungi alina obunene obumala ate nga yambadde gold ne red baaba nyumirwa akaseera ka Betty. Olinze ki akebera obugere munjeko Mama awo basenga kola kojja gye bali balamusizza ono mukyala waffe gwe tulonze omwaniriza ekika kyaffe ekikutiko yo era totya ze sente ezeekana Mukane bali kwera ngo kyali mutaba Delta TV tukole era nga ndi n'omugole wano yakava mu kidala aliso fresh ava kulaba omwami we ne bwomuwulira bwati akawowo kalina keko omwami we bamwadezi hug alaza amaanyi wano endeje kyakozeewo kika alabise bulungi nnyo aliso nice. Yes, I like the way you're looking. Thank you Shanita. Je ndi mukwano Kayo mu kidala
Navuddeyo Shanita. Wabadde watya? Wabadde oke Shanita. Mama ng'okakoze buli muyimbi n'omuleeta. Kugambye Shanita sala za Mukama. Yeah. Otuusewo sweetheart reactinze atya? Abadde musanyufu. Yeah. Nalaba dimples. Kugambye. Otya? Jende Shanita. Kiri kitya mmuli? Kiri oke. Wangudde. Kyekyo. Owangudde ani? Mood Kawere. Nga muli bewa? Be London. Okitegeera? Kitegeera Shanita. Temwasisinkana oba? Twasisinkana wano. Through a friend called Jennifer. That is how many years back? About 10 years. Banange abantu mwenna mwebale kujja kubeerawo ku mukolo gwange abategesi taata maama ab'eŋŋanda Maklini ab'ebulaayi abonna London America Jennifer Doreen Ani eyo e London? bamanyinga Sawo Mama Jojo Mukyala Kawere byonna original Eri abadde besuliza ku mwami Kawere eyo. sijja kulimba simulabanga mukazaako naye wabanga babaddeyo you never know basembye nakyo ndi wa mukisa okuzaalibwa mwami ow'omukisa Ate n'ofumbirwa. kyekyo Shanita. Kayimba kikoyagala oweereza omwami wo. Balinkululira kaliba naawe mukwano balinkululira kaliba naawe ako Shanita. Gwe naye. Nze naye Ojja kufa naye. kyekyo Mbe mimi nawe ntakufa na wewe. mimi nawe takufa na wewe mudu. Oyongedde kakala. Ukakose akaliwo ate Shani omukolo gwa maanyi. ekikakasa naye kubadde gulina kuba gwa maanyi olw'omukyalo oyo ebirungi amannya agange bampita Kawere Mood. E London bakumanyi ngani? E London nga Kawere Mood. Nickname Sammy. Mukyalo ono naliva London ati mukuva e London nibajja nengenda mukwano gwe najja okundaba yajja naye mukujja naye nga tamanyi kati kwolo we mulaba ne mugamba baali omwana we bamuyita Jennifer abeera mu America ne mulaba ne mugamba Jenny bulira ekyana ekyo nkigudde nga kinkubye kakati ekyana nekisooka ne kingoba neŋŋamba kanzira e London eno nkolerera ekyana kino nenzirayo omwaka mulamba nenkomawo ogwo nno omwaka gwenjogerako Shanita 2002 owulira kati nenkomawo mu 2003 era naddamu najja nga we bajja era ne baddamu ne bajja ali mu America. So netuddamu era nga we twasooka lule mu 2002 kati then nagenda nga nzikiriza mpola mpola nenzirayo e London katwenadde e London neŋŋamba naye omukyalo ono mukoleredde ki kwe kumugulira tiketi nemugamba jangu onkyalireko e London awo nenjola buyozi. Engalo za Petro ez'amaanyi tetukola booti. Genda wali wamu, genda wali gaali, genda wali booli. Besimani genda mu nsaati. Abasigadde mu eno, Besimani genda mu nsaati. Mwamuulu yaliriza munno. Kima kimengaali. Waziruma yeti. Kimengaali. ku birabo Betty yakomyewo omulundi ogwokubiri ng'akyusiza embiri era ng'anyumye n'ayitako ew'omwami we babula baasombye ebirabo awo n'okakasa nti okuzaala kujaagaana n'ebirabo bye baagabye omwabadde n'amazzi ga Delta Water nga biraga nti ddala Betty mukyala wa value. Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako
The City Bridals ku Kamukamu Plaza.